Our direction mu ddagala lyaffe ery'obutonde eryadda ku mulembe. Kati ekizibu kyenina nabo ti abalwadde bali ba World Health Organization ekikola, abalwadde bali betwa abalwala COVID nga batandika ne bawona n'abaafa bonna babagatta wamu, naga omuwendo kati guli bwe guti, naye ng'ate baawona dde. Ekyo namba tajja kunnyonnyola, naye ngaekimukyaziza no olunaku olwali mu dakiika zetwalina entonotono, twala kumanya omuntu yeerinda atya n'anywa ku ddagala lyaffe ery'obutonde, n'ayongeramu atya n'anywa ku ki, abitabula atya ye. Bannaffe, Pulezidenti yagamba munaye mutuuse mu kunoonyereza, lwaki temufulumya ddagala ne tulinywa ne tumanya nti entangawuzi yange bwenywa ekikopo kiramba nenywa 3, COVID ne bwajja ankoonako bukonyi n'agenda eri? Sooka otubuuzeeko. Batulaba mbalamusizza nnyo, era ndi musanyufu okubeera wano okulaba tugenda kwogera ku ebyo ebiyinza otuyisa mu nnaku enkulu. Kakati era natandise dda, bagamba nti olina wootuuse. Pulezidenti naga nti era namba tyawange alina kyakoze, tugenda fulumya. Gwe ssebo anakwogererako myaka 10 nga tofulumya ddagala? Ya, tulina we tutuuse, naye okufulumya kw'ebintu ebyo kulina emitendera. Era nkakasa very soon, kubanga tetwagala tubeere nga Madagascar bwe yali, nti olwafulumya ebintu ate ebintu ne babaawo ababikubamu ebituli. Nabipinga. Yes, naye nga wabaawo abantu abalina obuzibu ne bajja ewandigeya, kati era bavaayo nga balina ekitereke kye baba bakutte ekigenda okuyamba mu mbeera zonna eziba ziriwo. Kati ffe tukola gwa kuwandiika, okwo nakwo kuba kunoonyereza, kubanga kwegamba omukulembeze waliviirayo okulangirira byonna nga neeno tulina information gyetwongeza okukuŋŋaanya. Nolwekyo temufiire eyo mayumba, kubanga bakuga nti kati bw'osanga ngaolwadde, funa akasenge obeeremu. Naye tugamba nti mu kasenge okwo tulina ebintu byetukugamba okusobola okubeeramu nabyo. Kati nga waliwo lina eddagala lya kifuba lyerimu ku lyetukozeeko, osobola kati okulifuna nga likoleddwa miti gyaffe, emiti egireeteddwa abasawo baffe ba herbalists, kubanga baleeta netwongerako omutindo. Ate nabo mu ngeri ezimu tubayita bwe baba nti baagala okunyonyolera ddala omulwadde ka system tugitaddewo. So nolwekyo tulinayo ekiyinza okukola ku kifuba ekyo ekibi nga obadde tonagenda mu ddwaliro, okuba ate mu ddwaliro tuwulira nti bw'otuuka kuteekebwa ku byuma ebissa olusi tovaayo. Kati nga tonnatuukayo, tulinayo bikamule okuva mu butonde ebikuuma nga amawuggwe gassa bulungi, oil tubukamula mu bintu bino nga kati ono rosemary. Abantu rosemary mumumanyi n'ebintu ebirala birina obuwoowo bingi. Waliwo omuddo oguyitibwa thyme oba kakuba giri, sage. Kati fe mu bukugu bw'okunoonyereza tukamulamu obwo obuwoowo bw'oyinza okukamulamu n'okola ki, noba nga otonyeza ku kintu kyo oba ku mask bwoti nga oba tonnaba giteekako, nekukuuma nga ki. Nekuuma muge gali nga gali kiriya. Ng'ossa bulungi. Ate ono wali ewaka edda watusomesako ku ntangawuzi wano, ali awaka nga badde alina abaana bikikola, abantu bonna baatidde, akola ekyawo, atabula ki ekyo kyayinza okugira nga anywa ku maama gwe nga gali kiriya? Infact kyakusalirwa nti mu nsangi zino abantu balekayo ebintu ebyo byetwakula tulaba, nga tosobola kunywa kyayi nga tali mujaaja, nga tali mu ntangawuzi. Katuddemu tubifune. Kwegamba nze era omwana waka bwandetera kyayi nga tali mutangawuzi, simuyita na kyayi. So tulina okuddamu, ate tetukola nka nnyo, kubanga ate waliwo olinagamba anataddemu nka nnyo. Enka nka COVID bwanajja yekoneka adduka eri. Nedda, kwega buli kimu nga bwoga nti omunnyo gulira ekigero, akatungulu ngaako, garlic tuyiga omukozesa. Abantu bagayavu ku garlic banna. Anti awunya bubi, naye garlic bw'omugattamu enkejje tojja kuwulira garlic. Ng'omunywedde otya awo mpolampola, dokita? Supu. Esupu. Nga bw'ofumba enkejje n'ofumbiramu garlic. Kati abantu abali ebyennyanja, I'm sure abantu bangi balya ebyennyanja. Kati abali kati abali ebyennyanja osobola okulya mukene, asobola okulya akawoowo ka fish kabikka garlic. Kati osobola okufumbiramu garlic nga gwe ekigendererwa kyokwejjanjaba, kubanga garlic eddagala nnyo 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 nnyo. Era kirungi nti ali mu bungi, abatembeyi obalaba bangi balina garlic. Kati okwo tugatteko avocado. Avocado natuyamba okuba nti olya emmere entonotono n'okutta, kuba kati omuntu ajja naaba nga ayagala alya emmere nyingi akkute, naye nga yepakidde zetuyita carbohydrates. Alidde muwogo mungi ne chapati bijjudde. Ngate ebintu ebyo, COVID ono bwakukwata, ate akuleetera okuba ne sukaali mungi mu mubiri, era ogenda okukagala nga olina ne sukaali. Kati oyagala oleke kubanga omubiri gwo gulimu already sukaali mungi, ate avamu ebyo bintu ebyo ebya starch. Nta starch, kawunga, muceere, muwogo. Era osanga n'abalwadde ba sukaali tebalina nnyo mmere endala, ng'oli ali ku ddagala, ali ku kiceere kiri, ku chapati. Kakati bwe tugaa nti kendeezo, ojja kubeera nga tokuta bulungi, naye bw'oteekawo kado n'olyako ova byo nga n'ozibikira bingi, ekituli kiri. Bigira kubanga really omuntu ayagala alye awulire nti akuse. Akuse. Ng'ate ova oyo alina n'emigaso emirala, vitamin E. Kati omwo osobola okuteekeramu obutungulu. Obutungulu bulungi naye tebuliika bwokka. Kati bw'oba obutabise mu kado n'otabikamu green pepper, kacumbaali, omwo actually ne ka garlic katono osobola okukateekamu, noteekamu lemon. Kati awo osobola okubirya bulungi nnyo. Nebiyamba. Anti awo ate bw'oba oyogera abantu oba owunyanga ekiyungu ky'omuyindi. Ah, ah. Oba omaze obbirya n'oyogera, omuntu aga Dda lemon oyo ajjawo okuwunya okwo kwonna kwonna. Lemon oyo ajjawo okuwunya. Era oba okyalako ebuyindi, nze nakyalako ebuyindi, naye ga basooka kuleetera slices za katungulu, naye bw'oteekako lemon obanga ali emboga. Kati nosobola okulya obutungulu obwo nga bungi, ne buyamba n'okutulakutula emmere eno gy'ogenda okulya, kuba kati olusi bwe tumala okulya ate emmere netula mu lubuto, ate n'okaaba constipation. Yes. Kaba obutungulu bukutulakutula. Obutungulu bukutulakutula digestion, bukutulakutula emmere netalwa nnyo mu lubuto nefuluma, kubanga omuntu gyokoma okuba nga emmere efuluma nga tevundidde mu lubuto, ate obeera bulungi, kubanga emmere bwetula mu lubuto nevundiramu, basically kikula kibaako endwadde nnyingi. Kati buli lwefuluma netatuulamu, ate ne immunity eyambuka. Okuva mu mubiri. Abato bano tubakole tutya? Abato gye bali eka, senyiga abaluma n'ebifuba. Kati oyawula COVID naki? Abato bano banywa eki? Entangawuuzi olusimbi gye bali eki? Abato banune emicungwa. Banune emicungwa, mangada. Kati n'enniimu bw'ogisala nosaako otunnyo, osobola ogirya. Enniimu ng'ogisaze nosaako otunnyo. Lwaki twogera kulya, si kamula? Nkuba mbadde mpulira oyogera kulya, lya omucungwa, lya nniimu. Eh, kati fe abakulu tufuna nnyo mu kulya obuli ekibala ekyo, kuba bw'okikamula, jjukira nti sukaali oli aba mu bungi. Gw'otaddemu. Nekyegamba bw'okamula juice omugyamu fiber n'okufuna glass number, omubiri gwo okuwa sukaali mungi mu kaseera akatono ennyo. Ng'ate jjukira gwe ng'omuntu omukulu, kwegamba singa akawuka kano ka virus kakukutte, kyekasookerako bayirewe kasooka kwonoona pancreas, n'olabika nga alina obulwadde bwa sukaali. So oyagala okukendeeza emikisa gyonna egya sukaali okubeera omungi mu mubiri gwo. Bw'oba olina choice, ekibala kirye buli, okendeeza emikisa gy'okuba nti okikamula. Nkakasa abawuliza bajagamba, "Bannange, mujja tuconfusinga." Okugira nga gwe tonnafunako nti olina obuzibu kwegamba bwa sukaali, sukaali bw'omugya mu kibala, oba omugyemu omukamudde, aba Bw'okamula mungi. ekibala, Bw'okamula ekibala, oba okigyemu ebintu, oba okikamuddemu nnyo. Soke bw'onywa, then nywa amazzi. Yes, naye nga bw'oba osobodde okirya, jjukira oliramu ne fiber. Kati bano abaana abato bangu nnyo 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 kusalira emicungwa. N'agulya, naga nga agulya buli. N'alya mangada. N'aliramu ebinyusi, binyusi, ebinyusi byakyo. Yes, n'abirya. N'alya amapeera, entutunu, entutunu I think nazo ziri available, abantu balimye entutunu. Apples nyingi, ate nnungi, apples nyingi, si kintu kyaffe, naye weeziri ku market. Bazirye. Bazitamu enanasi. Infact enanasi yo nungi nnyo kubanga n'emiyembe gyazi. Ekitimatima ky'enanasi kirimu nnyo nnyo akantu bakayita bromelain, akayamba n'okulwanyisa coronavirus. Kayamba okulwanyisa ekiti kino ekyawakati. Ekiti ekyawakati, era bw'oba okisazeemu n'okinyika mu mazzi, kati amazzi ago enkeera n'oganywa, gayamba nnyo n'omuntu yenna nobwoba oladde ebisenyigasenyiga birala. Amazzi ago galimu ekintu ekiyinza okulongoosa okutta virus eyo munda. Ate ako mbadde sikamanyi. Ekiti nenkisuza mu mazzi ekyo nenganywa ku makya. Muganywa ku makya. Someseza nno. Kati ate mbadde sikamanyi. Osobola okirya obuli. Nanansi nyingi, ate ndaba tebaziseera nakuziseera. Tebaziseera. Nekyo Dr Nambatya muleeseeko kakunkumu kaako, nja kuba mumuzza, naye tuli mu korona kumulwanyisa, kuba mbadde mugamba ate kakati nga mutandise okunanaagira, kakati no tugenze ku basics zosobola okwekolerako awo, naye bwowulira nga tobitegedde bulungi, ewandegeya gyebali. Ya, Wandegeya ffe twaniriza abantu. Andi ati Wandegeya oli ajja atya abagundi abuuza ki? Natural Chemotherapeutics Research Institute eri opposite Public Service. Obuuza we bakolera research ku ddagala eryekinnansi. Okwebuuza kwa bwereere. By the way, ne bwoba walwala dde ekirwadde, tulinayo dokita gwolaba natunula mu mpapula zo, tolina kyosasula. Kati afterwards netulaba ku ddagala lyetukozeeko research, netukuwa, netuwandiika, kubanga ye research oyo. Naye eryeddagala kale oligula. Kwe kunoonyereza. Kwe kunoonyereza. Ah, genda opposite Public Service, oba togimanyi ojja kukibuuza, bajja kuli opposite, oyingire awo. Ah, sobole okubeera COVID tujja mulwanyisa nyabula ennyaanya tajja kutulema, naye ng'otegeddeko byosobola okukozesa kaakati mu kiseera kino. Bwe nkamula nakati wange obadde oga kibi. Kirungi nnyo nnyo nnyo. Enva zonna endirwa zosobola okulya nga nfumbe, osobola ozikamula nga mbisi nonywa. Obuzibu buli bumu, bwe baba bazifuuyira eddagala, wandibadde ate awo osooka kuzooza n'olinda. Zooza bulungi nnyo mu mazzi. Ha, oluusi tugamba fumbiramu evvu ttono mu mazzi ago, ozooze bulungi, olyoke ozikamule. Ndi munywi wa nakati nze. Nakati, guwambulirira. Then ogenda kuwangaala nnyo. Otambuza bulungi. Tojja nakufuna nvi. Ah, embeera ntambula bulungi, nolwekyo embeera ndoza mugitegedde. COVID gwe tulwana, naye tujja kuba tumuzaana ona muganda, tutambule, tujja kutambula n'ebintu bingi nnyo ebikubeeza nga oli mulamu, obeere ewaka eyo nga tewali tabbu. Tumulamu katono, tudde ne Crime Watch. Amannya agange nze Robert Kironde, ne musawo w'amannyo, onsanga mu Dino Dental Kampala. Watya ng'omwana agambye, "Taata, erinnyo linzita, mama, nfa obulumi," kiki ky'olina okukola? Saawa 7 gwa kiro, ki ky'olina okukola? Maama ne taata, mbasaba, waliwo eddagala ly'olina okusula nalyo bw'oba ng'olina omwana, eddagala litalina kuva mu nnyumba: Panado. Panado talina kuva mu nnyumba, ebirala byonna sibifaako. Omwana omusujja guzze gwamaanyi ku sipiidi, Panado ajja kukendeeza omusujja. Erinnyo bwe liba lizze nga lyamaanyi limuluma, Panado kwotandikira. Now abamu omwana erinnyo lijja kumumyansa, limulumira eddakiika ntono, Panado waffe ajjewo pain. Naye abamu Panado ayinza obutajjaawo pain. Awo bwe kiba kyattumbi, fuba okulaba bw'owatanya omwana akiyitemu, then enkeera omukeereze w'omusawo w'amannyo. Lwaki? Kubanga edda erinnyo eritarespondinga ku Panado pain killer, kiba kitegeeza nti erinnyo lyetaaga either okuvaamu oba lyetaaga okuggyamu emisuwa, oba tokyalina kyakkola gwe ng'omuzadde. So omwana mukeereze ow'omusawo w'amannyo, ne bwe liba yafunye pain, Panado n'akola, naawe gwe ng'omuzadde nkusaba genda ew'omusawo w'amannyo enkya ku makya. We wish you a